Nti abantu basobola okukola ekkobaane ery'okukulwana nga balowooza bakumanyi. Bwe tunaamukola kino ajja kukola kino, bwe tunaamukola kino ajja kuzaako kino, bwe tunaamukola kuno ajja kuzaako. Kati nkwegayiridde, ani yali azanye ku kyanisi amatatu? Waliko omukono nga bazanyako ku matatu. Bwe muba muzanya amatatu, maasito oba ekisanvu oba omutima obiteekawo wansi, okola otya? Kwekandabe. Ekintu kyo kibeera wano gwokimanya, naye bonna bonna obwongo baba bakubala, buli omu aba abala munne. Obasala ngeri ya surprise ng'omaze obabala, omala kulaba ng'ezizo zeezo zibalansinga. Oli bwe bamala omukuwera bomu aba yakalonda bubiri, gugenda okutuuka ewuwo n'okata. Nkwegayiridde, eno ensi eyagala ekintu kimu okugiwangula ng'ogyeko Katonda, eyagala magezi.